sina ya kolima atobu bwabwe buli bwenagambe batuka yo ku kibanda nabo ne buzingire mukira mu magulu gabo nga basi babazombona bisa kati mbubwadaki kulia kati mbubwada kabonerana kimanya kulira kibwada kabonerana kimanya eje balimbire nsi kati boyigendayo babulire nti batman ateya obagambye ebyobwerere byakoma obagambe byekiyayi byakoma bagambe byamasuti byakoma kati tuli byasu bagambe byamasuti byakoma twe kati tuli mu byasago bagambe byebitibwa byakoma twe kati tuli mu revolution yezeo mu banda wa kabakowa Fire! Kali, nigano katuga kuwe, ogezeko kugama nyo wano kwaona media zi Uganda. Mtese kwa la Derek, ya tudeo kula wantino agakuwa, mvujuvu, kwa badeyo, nga ogambo, bagachi, wanga ulirante, wanga ulirante, hatu wabagambo mkutukumu, kwa ona media zi Uganda, YouTube channel ni ya Salawo, okuba ntino ekuweleza mu nsonda ziri eza politics naye tujja kweyula muko tutambule muko tugeleko kone mu nsonda endala omuli social life omuli sorry zona zetuna tufunye nenga tubagamba tujja kweyula ko masawo nenga tujja kukola akasavu kanyama okuba ntino tubaweleza namwe wano nawe muli mugwanga la Uganda saa 10 nabali mu mawanga agebweru abatulaba abatuuliriza nti ne nambe oje mulaba ku screen si ya muzanyo kubanga fituli mu struggle eyo kuba ntino tunula egwanga la Uganda gwewe nawe na ano obo ali mulimi ne obo ali chi ne obo ali ero si wanu kuchado cho ne obo ali chi fenda tubera mu struggle eyo kunyigiriziwa nga twagala okununa egwanga la Uganda mbajukiza abakaiso labo products nga bano bavuddeyo kuyamba abaami n'abakyala mu nsonga ez'omukisenge bano bagamba batya abalina ebintu bingi nnyo bye baleese eri gwe omwami n'omukyala omwami balina ke baleese n'agenda akakozesezaako olunaku lweggulo naye nkugambye akantu kakolaako 4x4 minutes per play akantu kakambo nnyo akakuyamba okuba nti nno gwe omwami onywerera mu kisaawe kiri nobeera nga tesobola kumalayo ddakiika bbiri naye nga omunno omulagirako ddala touch ku touch okakana bambi ngompira mugusambide almost esawa abiri munya nga mulyoko mukekejukana saako ne mtesoka ya airport pickup bano bakugamba nti no gwali ku kisawe ngova bwerwe gwanga nenge ntambula bambi tosubira kujifuna atenga sente mune zoina za muswaba mtesoka ya airport pickup ekugamba nti no yaze kulemanga ebisale byo bo balese ebisale nga bebya wansi dala bakugamba ekintu kimu banonye ko kunamba jola ba ku screen yao erikolanga nafe ekintu kino kijja kubanga nabo bakikwasaganya muko okulanga nti no gwe muna Uganda tokosebwa ngo tusawo ku kisawe ntebe kubanga ekiri yao mujuzo gwabo obutakisi obuli yao kataksa akamu kanze okugamba okuva ntebe au ku kisawe okujja wanene Kampala mbunno kayinza okwagala almost emitwalo ndowooza nga 3-5 kwana yakalinnyako bwatyo yangamba na ife twazze okuba nti no bannayuganda tubagondezaamu abantu abamu ekibansoberako bo balowooza nti omuntu aba avudde ebweru eyo nti aba alina essente nnyingi nnyo ebipapula n'ebipapula bya ssente naye bambi yinza omusanga nga oba yali nkuba kyeyo n'agenda eyo n'akuba olumusi emyaka gye nga mukaaga emyaka mukaaga contract emyaka ebiri nina tuko kudano mugwanga la Uganda nga taina wadde ekigulira magala ediba nga tayagala gwe sokomole ate watuuka eno atunde obuzibu obubiri bwe yalekayo ate agenda okutuuka mu kyalo omaze omuteeka ng'obuziwe bubiri bwafa endwadde eyakalusu so kakati awo fewe twazze kulema tuyina engeri gye tukwasaganya mukawo ku bisale nebeera bya wansi bambi nayo nonyumira right nga atitebegezezaako kwenyigiriza ge tuyina agonda kuno olwaleero zenjawukana ze ziri mu nnuku ezitagenda kugwa olunaku luno olwaleero okujjako ng'ebintu bisatu oba bino oba bitaano byengenda okuba nga nkutemeratemera nga bimaze okugwa ekintu ekisooka
kijja okujjawo enjawukana mu NUP ky'ekyokuba nti nno bayengana ebitiibwa, ekyo ky'ekisooka. Ekyo bwe kinaakolebwa okwengana ebitiibwa, osanga endoliito zonna zonna eziri mu kibiina kya NUP zijja kuba nga zikkakkana. Okwengana ebitiibwa ntegeeza ki? Kye kino wammanga. Okuba nti nno Bobi Wine, pulezidenti wa NUP, okuba nti nno muto nnyo kuba n'abakulu. Abakulu ezo sanga nga mpuuga oyo alinga myaka nga 5-5 banga agenda mu 6. Ne tulaba n'Abedi Wine kw'oyo nga naye mukulu ku Bobi Wine. Ne tulaba Ssegona nga naye mukulu ku Bobi Wine. Naye bana abasatu bano kyofa ono omubaka oyo naye ali katukusaidia Mozi naye mukulu ku Bobi Wine. Naye bo nga bo balemereddwa okwa Bobi Wine, muto waabwe ekitiibwa. Ate nga ye Bobi Wine ekitiibwa kino abadde akibawa. Kyovola wensinza ne kugamba nti nno obuteewaŋŋana bitiibwa, obuteewa bitiibwa mu NUP, endoliito zikyagenda mu maaso. Endoliito tukyaziraba. Kubanga tosobola kuba nti nno oyina patekad eya NUP naye nga odedeza n'abantu bano abalala. Omusajja yavaayo ku front n'akulonda n'akuwa ne kadi bulungi nnyo, naye n'ovaayo nga wabulayo n'omusomo mwaka gumu n'ekitundu tuddemu tulonde, ate n'omulaga nti nno wambwa. Ekyo ky'ekisooka eky'obuteewaŋŋana bitiibwa. Bobi Wine najja n'akunenyaako mulundi ogusoose, ne bakuwa platform ku radio oba ku TV oba YouTube ng'eno Online Media Uganda, naye n'olyoka omukwata n'omusabula ng'alinga oba osabula ng'akaana kaakato. Obuteewaŋŋana kitiibwa, ate ng'abantu abasinga oba abantu abamu bo bavaayo bo ne bagamba nti babitiibwa, naye nga tebakola ki? Nga tebeeŋŋana bitiibwa. Newankubadde waliwo olugero olugamba nti nno ne gw'ozadde akubira engoma n'ozina. Ne gw'ozadde akubira engoma n'ozina. Lutegeeza ki? Nti omwana n'obanga gwe yamuzaala akubira engoma n'okola ki? N'obiibyamu. Okitegeera? Olugero olwo kanduteeke ku saidi ya Mpuuga, Abedi Bwanika, Ssegona versus Bobi Wine. Bobi Wine eringa namuteekayo yekka omu kubanga yepate president, sige namuteeka n'abantu balala, naye Bobi Wine namuteekayo yekka omu yepate president. Weyabaye nti bana abasatu baali mikono nga tebamanyi kikiddako mwaka gwa 2021 nga bagenda kulonda, naye baavaayo ne beegatta ku kibiina kya NUP. Bambi Bobi Wine n'abayamba n'abawa kaadi bulungi nnyo. Ebifaananyi ne biyitiŋŋana. Ebyo biseera twali tukyali Magere. Ebifaananyi ne biyitiŋŋana, ne tulabawo Mathias Mpuuga Nsamba, Ssegona, Abedi Bwanika. Abedi Bwanika kasimayiro nga kali eri mu 9, nga kasimayiro kalaga nti nno omukulu. Bambi weebale, nze nali nakola ki? Nze nali nasiraana. Naye wano wembuuliza lwaki obuteewaŋŋana kitiibwa butuleetedde ffe nga ffe ab'ekibiina oba abakyagala oba abaagala kyenji okuba nti tutandise okusika omuguwa. Okiwulira? Ffe tutandise okusikaŋŋana omuguwa olw'ekyo. Okiwulira? Lwaki tusikaŋŋana omuguwa? Lwaki tusikaŋŋana omuguwa? Ensonga gye tuliko eyo ey'okusikaŋŋana omuguwa mu kibiina, tetwewa kitiibwa. Omwana newankubadde muto Bobi Wine, naye bannanga abakulu mumuwe ku kitiibwa. Yeye nga wakibawa, nammwe mukole eki? Nammwe mukyewe. Obuteewa kitiibwa buno buleeseewo n'okuba nti nno tuwa ebibiina bino ebirala omwagaanya okuba nti bo beeseetinga, kubanga tubeera mu kwerumaaluma, ono yeruma ne gundi, ono yeruma ne gundi. Nekitusanga nti nno waliwo n'ensonga eyokuba nti nno si buli omu nti kyawandiise nti olina okizaayo,
sibuli muntu oli kya bawandise ntino inokola reply sometimes osirikangako akwa bagamba asise tejusa bo osirikabo tunotakola comment ku kintu echo osanga ntino ekintu abera ya comment nze kwecho ayinzo kuleka segera sibo mumpulide bunyo ensonga yotewanga na kitiwa esoka abakulu bano bengawe mba kumenyedde kuliko abedi bwanika kuliko segona kali amagwa owegume kuliko mpuga owegume dala tebawa mukulembeze wabwe amanyidwanga abebwa ini kitiwa yensonga lwaki waliwo okusikomugwa waliwo okusikomugwa ensonga yo kubiri eletedde echo kwefula nantagambwako ensonga yo kubiri kwefula nantagambwako kanji kumenyere menyere mbwenti owe kitiba ngaye weita mathasi mpuga nsamba president Robert Kyagulanyi Ssentamu Bob Wine yakugamba ntino zaayo sente ezo emilioni ebitaano ezakulambikibwa okuwebwa nga akasiimo nga eyali leader of opposition mu parliament ekifo kino kati ekiriko Joel Ssennyonyi naye wavaayo n'osalawo n'ogamba aa ekijja kijje gwe tolina kyoŋŋamba oledde nze bampadde akawogo kange okiwulira akakanyoomonyooma ako k'oyina ako essaawa ya kaakati ge kaleetedde ekibiina kya Nuupu obuzibu akakanyoomonyoomo zadda mange we yangamba nga nankya Grace nti genda oyoze ebintu nasinza mutengwa kwamba nkimanya ebintu biddugala nangenda nembyoza oba oli awo nga kuyitira akamere oba ajanga oli ekamere ovakolaki ovakola mirimu n'akakuba muki mu mirembe n'otamutengwa naye mpuuga ofunye nnyo okulaba nti nno otenguye nnyo pulezidenti wo Robert Kyagulanyi Ssentamu omutengwa mu buli kintu kyonna omulabamu amaaso ekisooka nakugamba zaayo miliyoni bitaano ewoolyo eyazikulambikira amanyiddwa nga speaker Anita Anita Among miliyoni ezo ebitaano siru n'omulaba mu maaso n'omulaba mu kamwa n'omugamba kale ekijja kijje gwe ssebo sente sigenda zizzaayo ekyo kimu ekyokubira ogaa kale sente oba oganye ozizzaayo sente okugaana ozizzaayo kwali kutambulirako n'okwetonda okwetondera banna Nuupu naye era sitiiru tewakikola tewetondera ba Nuupu abo tewakikola tewetondera ggwanga lyonna nsonga eyo kati ensonga eyo yakanyoomonyooma eyo yeeretedde okuba nti nno bino ebibiina ebirala bikubamu Nuupu ebituli pulezidenti wa Nuupu Bob Wine mumulabisa kubanga abantu bangi nnyo bamukkiririzamu Uganda waneyo yafuna almost million nga 3 mu abamulonda which means baali bamukkiririzaamu wane Uganda kati gwe omulabisa n'omulengeza n'omuyisaamu amaaso ng'atali pulezidenti wo awo sikutegeera bwana mpuuga bwana mpuuga awo sikutegeera kakikoobala mu mwaka gwa 2026 singa Bob Wine ono avaayo n'akuma tiketi eya Nuupu simanyi waawe ogenda kudda twalebeko ka Bob Wine ng'ategeka yabadde ne Lewis Lubongoya ne Sas Marvin nga batudde awo bakutte maapu ya Uganda basonga nga bagamba essaawa yonna bagenda kwetooloolamuko bagezeeko okuzoganya n'okulaga obulyake n'obukenuzi ebuli mu ba MPs ab'enjawulo nga bwe bazze babamenya abali ku saidi eya Nuupu naye ng'ate bakolera mwami Museveni ensonga eyo yakanyoomonyoomo yeeretedde ekibiina kya Nuupu okulaba nti nno kati buli omu akikubamu ebituli ojjukira bulungi nga mpuuga ono bamugambako nti nno kaakati oba parliamentary commissioner buveeko oba olwokuba oganya okuzzayo miliyoni ebitaano yatandika kupalapalanya
aleta buwa hilo, aleta buchi, aleta buchi simani anda constitutioni, constitutioni akawa hilo vila satu musavu, tekali na yuka ayogira. Simani akawa hilo vila na munana, stroke zedi, era na amali vizangi ila kumpanyiza. Na amali vizangi ila rengejeza bubuwa ingi. Ngaga ayambi wako, abasajjabe, omuli abedi wanika, uchi manya kabonera. Avayo na gamba, tuwaswa anaye kumujamu obwesigwa. Obwesigwa, bino mujiwa munga aliru dawa, ngali mpiramid. Ensonga zewa wanga misconduct of office, nebi intu bilala, tugeze mbezo mento of public funds, nebi intu bilala. Ne awu chetubuza, kana kasimugwe wakajawa. Mpuga mathaya simpuga ndiku. Mathaya simpuga ndiku gwenzamba. Okule ngeza bubweni, nuhumu labiso kutuka au, akanyomo nyomo. Ensonga yokusatu, nebamu wandi ikila, nebamu gamba, dakebali, nga vice president wa NUP mu Buganda region. Echintu mpuga na yoche ya gamba. Na gamba, sisi genda biva ako. Wetu ebuliza, hao mpuga, uya garachi. Omusajja ya kuita bulungi nyo, na kuwapate tiketi, ne mukola buli kimu kye mukola ne mukola kichonna kati sawa ya kakati omufukidde akayinja mu ngatto okiwulira zizi nsonga President Bobi Wine wabavudde na nga ntino zaayo zino miliyoni ebitaano oveyo wetondere n'abantu n'okigaana n'akuggyako ku bwa Commission of Parliament n'okigaana. Nagamba dakebali nga NUP vice president mu Buganda n'okigaana kati ddala neebuuza gwe kifaananyi ki ddala ky'osiga eri bannayuganda abagoberera ebyobufuzi gwe kifaananyi ki ddala ky'osiga naddala abantu abagoberera Bobi Wine wano mu ggwanga lati Uganda kifaananyi ki ddala ky'osiga naye ka tukusabire oyinza okwagala okudda mwaka gwa 2026 naye oyinza okudda either ng'oli mu PLU mu DP UPC n'ebibiina ebirala tweyongereyo ku mbaka omulala amanyiddwa nga Abed Bwanika ow'ekimanya Kabonera ono ye yesibye ku Bobi Wine ku nsonga nga satu oba nnya naye tugenda kuonako nga bbiri oba emu ekisooka ayagala accountability mu kibiina kye kisooka mu byonna ekyokubiri agamba nti no NEC etuulako mikwano gya Bobi Wine uno nga mwemuli Sadan Magic mwemuli Nubianili mwemuli Edi Mutwe mwemuli ne Mr. Mosh kyagamba nti n'ekyo olulikiko olutwala nopu waggulu oba olw'oku ntiko terulina kiddako ensonga endala n'avaayo n'agamba nti no Bobi Wine awagira ebisiyaga mu kyo kiri alinga agamba nti naabirya kubanga omuntu oyinza kuwagira kintu nga tokikola olina okuba ng'okikola nze muteseko yasinza veri ne mpagira banywanjaga nabalya bukola nga sikikola sinza vayo na kulumu na mpagira banywa bia kilabu wawe nga simu nywa bandi kechamu kumutwe sinza vayo na mpagira banywa walaji nga simu nywa bandi kechamu kumutwe kati Abedi wani kona ilinga aina kanduka isawo ntino mkule embeze wanu kububuwa yuniono aina yi mtugi yenye giramu nenga bami umusaji avayo na kubimbaga simanyo Abedi wani koyo agendoko ku YouTube anonye mbaga Bobi Wine yoyo jiyari ya chari YouTube yemuku site woso otereke ekintu paka lwe bambulambu enseno nenga kuuli ku site yoko okibulira ade ya jinonyi ajeo buno bukubagala buno buli mu nupu obo kulumba a president Bobi Wine chagula nyi center mu no mugati ndali ebisiyaga nakulaga mu chalawe
buli watambula unaonogera mu ngendo ezebweru natambula ne mukyala we ne bwagezaako okulaga woowayina okutambulira ggwe Abedi Wanika ate gwe n'omuddamu bintu bya kisiru bintu bya kasasiro bannayuganda baba bakulaba budala era wano yakugambye Bobeni agenda ayongedde okuwaga kuba amasuuti wabula Bobeni we yabadde ebongereza mu kivulu ky'okuyimba yakakasizza abaayo nti essaawa yonna enkyukakyuka z'obukulembeze mu Uganda zijja n'abeera nti tebalina muntu yonna gwe bagenda kuttira ku liiso kabeere babitiibwa n'abambala amasuuti ono yategeeza nti abasinga abalabisizza nga kati beekwese eyo mu bitundu by'e Kabonera Mukungwe mu Masaka wabula n'abeera nti essaawa yonna agenda kugendayo abayiseemu eggaali abantu eyo nabo abantu nule kati ndowooza Abedi Wanika owulidde ne Abedi Wanika Bobo eno yabadde wali e London n'ayisa mu kayumba kaako Abedi Wanika yamuddiza omuliro Abedi Wanika yamuddiza omuliro mu bigambo bino wammanga ku Twitter ya Abedi Wanika agamye nti no new politics sing dance insult travel every week and business class buy houses on every continent amass evil wealth join and promote homos and that is removing the dictator muri alinga agamba nti Bobo eno genda n'ayimba ebweru simanyi okuzina ku ndongo okuinsultinga abantu naye simanyi waba insultingidde simanyi waawo okutravelinga every week simanyi okugenda ebweru okutambulira mu business class okugulira amayumba ag'ebbeeyi ebweru ku continents ez'enjawulo ekyo kiri mass evil wealth ne mass evil wealth kuba and join and promote homos alinga agamba nti Bobo Wine agezaako okupromotinga ebisiyaga wonna wonna w'abeera atambulira mu mawanga ag'ebweru naye Bobo Wine avaayo lumwe n'agamba nti nze siina gwe mpagira kukola kintu naye omuntu wa ddembe okukola ekintu kyo solonga azi mbeera sikoze eki mbeera simulumiza so oyo Abedi Wanika lwe lutalo luli mu nupu kweddiza bigambo kwetematema kwenyumaŋŋana kwesabulasabula naye nga endoli teeva kuwa butawanga na kitiibwa kinakugambye ekisooka kulaba muntu mukamwa kyekyokubiri ekyokusatu kulengeza muntu ekyokuna kugamba nti nno ono omuto talina kyayinza kuŋŋamba neweerabira nti kale kisoke omuto ayinza kuba talina kyayinza kugamba naye ate essaawa ya kaakati yaliko amasannyalaze essaawa ya kaakati ye bujagali wa Uganda essaawa ya kaakati ye free phase ya Uganda yonna okiwulira kati bannanga agamba wagali n'amampa ati ago ge mumeze mwe Abedi Wanika mmwe seggona n'empuuga mukendeeza amawagali kale tukitegede muli bakatuliki wadde ono mugalatiya naye amampa ati mugakendeeze ebibadde ebigambo byange mubeere bulungi mweraba.